ku Lutikko Namirembe abantu mu biti ebyenjawulo okuli abooluganda n'emikwano gya George Edward Mugambe ne Jane Francis Nalubyayi gye bakungaanidde okubaawo ng'abajulizi ng'abaagalana bano balagaana mu bufumbo obutukuvu. N'omwoyo omutukuvu. Amen. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga y'omu ku beetabe ku mukolo guno era afalaasidde abantu okutambulira ku nnono bajjajjaffe ze beeyambisa okunyweza obumu n'enkolagana kyagambye nti lyerimu ku makubo ag'okuzza Buganda ku ntikko. Katikkiro agamba nti obufumbo, olulimi n'ebirala ze zimu ku nnyingo ezeetaaga okutuukirizibwa nga singa kikolebwa Buganda yakuggumira n'okugenda mu maaso. Embaga kintu kikulu nnyo mu Buganda era embaga kye kimu ku bintu ebiza eby'obugagga bwaffe. Bwe tuba n'embaga nze bwe nkigenderera gwe gumu ku mukolo ogukomyawo ebyaffe ebyo. Bataata bakuŋŋaana, bamaama bakuŋŋaana, basenga, bakojja, ab'emikwano. Nze kyensaba mu abantu ba Buganda mu mulembe guno omutebi tulina okunyweza oluganda. Embaga etuyamba okulunyweza tutegeere obukulu bwalwo. Era omwana bwe yabanga afumbirwa edda simanyi obanga Nalubyayi yakikoze agenda ng'asiibula ab'eŋŋanda n'abayitamu bonna. Kamalabyonna akubirizza abagole essuula empya gye bayingidde okugitambuliza ku kutegeeragana n'okuwaŋŋana ekitiibwa basobole okulaba ku bibala byabwe ebirungi. Naye obufumbo gwe kye munfuula kye kijja okubeera. Temulowooza nti obufumbo bwawukana ku mbeera endala zonna. Nze Oweekitiibwa Kiyimba nazaalibwa naye. Lwaki tukola naye? Lwaki mwe temusobola kukolagana mwembi kubanga temwakulira wamu? Mwandikulidde wamu wandibasiza mwennyoko. Awo nno temwekwasa ebyo. Muli bantu bayigirize, muli bagezi, muva mu maka agategeerekeka. Buntu bwe bujja buntu butono nga mubutereeza. Bishop Michael Lubowa bw'abadde agatta abagole bano abawadde amagezi obufumbo bwabwe okubuzimbira ku musingi gw'obumu n'obwesigwa kibayambeko okunyweza obufumbo bwabwe. George, Jane, nga bwe mutudde bwe muti mubeere nga buli omu talumya munne kubanga guli omubiri gutya gumu. Omubiri ogumu gusula mu buliri bumu, gutambulira mu motoka emu, buli kimu babeera mu kimu. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuli Sipiika wa Buganda Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule, Minisita w'Amawulire Oweekitiibwa Noah Kiyimba, Oweekitiibwa Joseph Kawuki, Minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu, ssaako ne baminisita abalala, abakungu wamu n'abakulembeze abalala ku mitendera egy'enjawulo. Doreen Nakajiri, BBS Terefayina, ageesigika.